Hi guys, this is Phoebe971. Thanks for coming back. If you're new, please subscribe. Badi ngenda kugamba neera komawo era neera komawo okitegeera kati lero nkedde nga njagala okubaako bye mbagamba mukwano obutagamba nti nno tumanyi tubayitiraze neno vidiyo ne muziyisaamu tumanyi atubatiisa simanyi tuba naye ngaate ebintu bineno bituyamba kati ngaoli omwana kansooke mbaeko information oli omwana faima gwe yagamba nti naafudde oyo omwana nali mu inbox before ku WhatsApp before nina WhatsApp gyendimu eya YouTube ne baweereza ng'omwana oyo akola ki ng'akaaba mbu alina akawunti ennene bampi tuyamba ono omwana afune oba bujjansimanyi kuba bamuwadde obujjanjabe ng'agamba talina mmere ndowooza najja ne mbagamba nga bamuwadde obutwa ekituufu baamuwa obutwa enkeera tuba tuli akati jjukira nze wenfuna information ngisindikira Faima kati Faima ate baana bangi abamusindikira kubanga beetaaga obuyambi kubanga ayogera ku nsonga eziruma bakadaama Faima n'agikolera vidiyo eyo ey'obutwa nemubutegera ne bagamba Faima bakolereyo vidiyo eyaki ey'obutwa engeri gye babijanja bamanyiza simanyi binnyonnyola bulungi kitegeera ebya seriousness like ebyobutwa ensonga z'abakadaama oshegera nenjimuwa n'abagamba ku kyobutwa naye ng'omwana baamuwa obutwa enkeera batusindi omanyi oku inbox okukusindikira nga voice noti nga ttaano Faima bali musindikira nange bali mukusindikira mbu omwana afudde musimanyi tunoonye ne ku Facebook gye baabisoosa aba Facebook temwabayombesa wabula mwagamba tuba amawulire amafu aba Facebook temwabayombesa ababiteekayo ne voice note ono neyasendinga omuntu wamuliko ye yasookera ddala omubika ffe mwali mwagala tukoleki nemugaba Faima sooka olindeko okola vidiyo era twalawo nyonyo nga tunaakola vidiyo okitegeera kati munnange awoonawonawona omwana we baali tebamuleta ku mpewo yadde omukuba ekifaananyi yadde ogamba ki Faima amala agamba nti n'oyo omwana afudde ne balyoka bazuukuka bagamba katumukube ekifaananyi tubalaga nti n'omwana mulamu ekyo kikuyambako tetwagamba muno baamubiika mu bugenderevu nate kyamuyambako kuba nti nno basobola okulaga nti nno obulamu bwe at least babuli kuganizinga ne bamwongera eddagala abantu ne bamanya nti nno bakama we baamuwa ddala obutwa era baamanya nti nno bakama we baamuwera ddala obutwa okitegeera kati omwana ali ku bujjanjabe naye nga tebaamubiika mbu olw'okuba mbu twagala likes okitegeera mbu olw'okubanga Faima ayagala likes mbu olw'okubanga ayagala nedda omwana kyamukwatako omwana gwe twabadde naye nga wanaafudde ng'alajala ne muka voice note ng'agamba baana esimanyi ngenda kufa oba onfuna kati we tubireeta wano bajaje before you judge somebody first think do not listen to reply listen to understand okitegeera sometimes abamuwuliriza okuddamu naye sooka owuliriza osooka okitegeere Faima tamumanyi oyo omuwala ebisozi nga bamuweza buweza voice notes ebyo bamuleetera oyo omuwala tamumanyi okitegeera wabula bajabuzi mu inbox yenyamba nange mbafuna nyamba nenga newensinzira okumuyamba simanyiiwo oba onfuna kati ekirala kindeese gwe muganda waffe amazeeko ekyeyo bannange basiba babagamba waneno togamba nga muwalabu nti nno togenda kudda togamba nga muwalabu nti nno togenda kudda ate waliwo ababazibwa abatulugunya nga nawe olaba tonnabako okubaawo waabadde naye nga akutulugunya omwana yagenze n'agamba muno tagenda kudda kye bamukola ŋŋenda bawaawo kagundi ka vidiyo omanye tubeyeretera mbu alazima mutu wamahubulya mafusi maye ate mututiisatiisa so nga tekikuyambako ggwe n'otafa at least neweetangira okitegeera waliwo abantu abamu nga examples okitegeera kati ng'omubbi webamukwata ne bamukubayo example eri baana abali ababbi abalala bali mu kuyiga obubbi nti ono bamusse temuddamu kubba okitegeera so gwe tebabeera tebakusiddeeyo mu kiyumba ki ebeera example kubaako nekyo weetangira toyogera nti n'omusimanyi togenda kukola ki omwana wuuyo baamugize ate nokukuwa gundiya to and fro era nakyo kibuzibu eyo gundiya to and fro nga nebawaawo ka vidiyo ng'omuwala agamba we bakuwa to and fro n'otajja toddamu kulinnya mu nsi z'abuwalabu oba onfuna byebyo kati kamubawe ye mubaweerewa manyi baana mmwe Mukwano Mariam ogambye
Tiyakoze nsobi okwogera. Mukwano yadde amanyi wana ayogera amazima. Kiyinza omutaasa. Era we bamutuuzizza ne bamubuuza okomawo. N'abagamba nedda. Abaana bange balabika bubi n'abalaga n'ebifaananyi. Naye nga mu butuufu ne w'olaba abaana be balabika bubi nnyo. Balabika bubi oyinza olowooza taweereza na ssente. N'abagamba so sidda munoonye muntu mulala. Bannange bamukuba like bamuwandulira amalusu, bamuyisa bubi era nze nange mbalinze wano. Sijja kubanga amanti sidda. Njambagamba nkomawo ku kye nnalabye ku mukwano gwange bambi. Ayisibwa bubi nnyo nnyo nnyo. Sisita mukwano gyebaleko kansuubira oli bulungi. Ky'obuuzizza luli kyali nti bw'ogenda ne tiketi ya 2 and flow n'otadda ebbanga ne ligwako lye bakuwadde mwene ensi oba tosobola kuddira ku visa ndala okuleka eyoyo mukama wo eyakuwa 2 and flow era bw'oba okomyewo gw'olina okukolera. Naye bw'omusanga nga takyakwetaaga yafuna dda omuntu abagamba ne bakuzzaayo luli kyali bwe kityo. Ng'okoma kwe yapooti n'oddayo. Naye kati essaawa eno ekiriwo asogenda ne 2 and flow n'otadda backbrokinga mu nsi z'Abawalabu zonna. Zonna. Bw'oba ovudde Saudi n'otadda bw'oyagala ogende Dubai oba tokyasobola. Bw'oyagala ogenda mu Jordan tokyasobola. Bwe kityo bwe kiri mukwano.